Tuchali ku Uganda Lifestyle. Mwebali nyo kubanga mtu gubida mikono jangi. Kansuwe mlulunji. Amanya nze waso Emmanuel. Agamachi Dr. Wangi Bivu. Ganiki kansuwe mlulunji nyo. Mikono jangi M&S Property Consultants. Kawanda. Aba sama bagalo gula mataka. Mikono jangi menaje muli. Tunja kwa tukuataga na mpola mpola. We have land in all corners of the country. Around Kampala. Maybe okusinga. Kungude zonezi fulumechi. Bugatwini amataka marunji. Kakati. Guno mwaka chini. Sinsi nti guabachala. Nabachala bongiro kule. Sa ebi akabi amayumba. Moto kezebei, ebintu bya manyi, naba labongere kutulaga, byebakuza, kusaidi ebitone, obusegu, ebintu bekikulaga ekyo. Omwaka guno, omwaka gwawaluka ne Mathake mwamujukira ebyamutuukako, n'atulaga ensi ebintu by'emizore mbu talinaako yadde, teyasika smart, yakola ki, byali bigambo byammwe. Mwayogera bingi nnyo, ng'omala omulungi gwe nafaana bw'otyo, n'oba ng'olinga kabebi, byali bigambo byammwe. Bwe twavaawo, ono mwana mwala wa seka najja ne natuyiwa mwao natusasanya natumansira ne mumagala stilu abatu kati guno mwezi gwo obunana bambi twaguingide na sanyu eri amanyi ddala era yitogera basajja basinga bali mukoyagala wabula na olidde abatu lotoma bino no mune byagudde ku mwana mwala azanyi na Ebonies mpulira na video konde bazanyi na mjeweta kaya yo group ba Ebonies abo omukuba actors babo ba actresses babo oyo gumulaba ko omumbeja Princess Becky Juko bambi yakiguddeko this time around tetumanya oba yakiguddeko oba yabyesasanyiriza you know kati ebifaananyi bino bijja bisasanyizibwa ku mikutu egy'enjawulo ebyabaana nga bali buwerere mu bimanyi naye ekitanaba kubeera disclosed out yaani ateeka ebifaananyi bino teri muntu gwe bakeddeko ne bakuwaata nti oba so and so yapostinze ebifaananyi bya gundi ebiseera ebisinga tekinaba kubaako kyo kituukibwako Chidiwe as of now, mti yawana wano, ifani wa wibigino, ungeno kula angabili kinze yo. The only defense these girls give out, baga manti, siwe babi teka yo, nti, biba ida babi weleza. Biafa wama thake biya gambiwa, nti ya ina omneno mungu ya labi sendi ngida, omneno ya bifuna, nismaya ni biga wenda mungu niga, story mwazi ulitezi, zize chenye jezo, zibadja watu nyumise zita tegirikika. Boba geza koko jako msangu nila ganti, waba, That is it. Kakati nono mwana mwala bambi, inaka video ke yaliye kutao, nga akasindikira boyfriend we. Kaga boyfriend mune kapusi kalono kakuno onyalete mese kalie. kalono kakuyoja. Oh, mama, omukwano omunje nyo gwali yao. Ze, ema hani wano sinade no mwana sindikira deka video. Too much love, eh? Mwana sindikira mune bunyudi. Amgami mune kapusi kalono kakubanja, katoka zibu. Kakuyoja. Oh, bambi. Na akaweleza mukwano omunji. Ichira ganti yaka kuwatanga kamuweleza for that case. Kati wakama nti omuntu omulala yaka kute na kakula tina kaka dropping. Waso okuba obuchi, chiso loku bere chitufu, waso chiwa gira at a point. Bambi mwano mwalo no, ya genzo kucha, ya kerede musisi, ngeipifana nibibu na vito nye kumitimba gano, nibibu na mawanga, ensiyo nebi ine tuogelida. Okuva mu America paka Karakasi, okuva mu America okutuke Dubai, okuva Dubai okude Uganda, okuva Uganda paka South, buli wani fane byo ngolola lange mabina. Naba de ndiyo abo ate mwe mutagwa munonga butu sindike ifani fani. Ngomana byinjira ko e masoko labeko. Nga nange nkanula. Ushitegede. So this girl yashugude ko bambi. Na ye nfunye mu statement samwe okuva mu bigambo yewe nga agamba nti yabikola mukwano nga yoreza boyfriend we. A boyfriend na bisasanya. So, bane abasajja people. Bwe kiba kituufu nti omusajja gwe asamu musasanya ifani bya bannamwe bane si kintu kirungi bane twekuze. Omuntu gano obeera awo ng'olina feelings zo omunoga mpayo kanudi n'akakuweereza mu bulungi. Kati oba kuweza kanudi yako lwaki ate okasasanya? Ate ng'obedda munyumya gugenda ogamba munirudde okulaba erinda mpakonze ndabeko ku byange gy'oli by'osaba okulabako bibyo. Kakati ate babi kuwadde ate you know someone has given you her secret you know bane tukule twekuze tubere basajja bakulu omuntu okwadde nudes bwe ababu kuwadde mukwano si mu bubi kuba te bebata bwe bawereza munyiga ti ate simanya kuwereza oganye you know bw'osaba girlfriend akafaanani ndi mpeyo akafaanani ndiyo kubere n'agaana ebisale bisinga basajja banyiga kyokka ataka kutaka kuwereza ate okamansira that is if abasajja mwe mbikola then ataba wala there is that aside one version example they con some people are doing this because of the too much hitting fame ari ogino chetegezanga chiri nnyo mu bantu abalina mu kulinya gwe tunulira nnyo abantu bonna ifa needs ezigaze zirikinga zaba abalina amanya okitegera
sinaba nyo kulaba nyudu z'abantu kubitimba nga omuntu alina linnya. Kitegeeza nti ne kali ka kkooti akagamba nti abawala bano bandibanga bageza kuzimba linnya mu bubi ne bulungi kandi bakatuufu in quotes. Saidi egamba nti abasajja babisaasanya nabo bandiba baki abatuufu. So bantu bere bigendereza tukule naye nga yoyo omukyala Becky yakedde kubanga ati akimansira n'atunyonyogera ffe ne tukijooga.